You have no reason to doubt Jesus. tolina nsonga yonna ekubuusabuusa Yesu Kristo. With these facts, N'amazima gano you gonna have to believe him. oteekeddwa okumukkiriza. Mighty name Jesus. Linnya ly'amannya lya Yesu. Hands up. Situka ssebo. Mr. Siraj with high blood pressure. Mami Siraj alina pressure eri waggulu nnyo. Receiving his healing in Jesus' name. Akwezebwa kwe mu linnya lya Yesu. He also has a lot of pain with difficulty in walking. And n'osobola kutambula n'obulumi bungi Hands nnyo. up. Situka. How are you feeling now? Kati owulira otya ssebo? mpulira bulungi ebigere. I feel very fine in my feet. And your body? Ate omubiri gwo. Hallelujah. Thank you, Jesus. Webale nnyo Yesu. I'm okay now. Ndi bulungi kati. I'm okay. Ndi And bulungi. you have a heart problem, Olina obuzibu ku mutima. Kituufu. and it is now 1, 2, 3, 4 years. Kati giri emyaka ena. You have started feeling your heart weak Otandise okuwulira ng'omutima gwo gunafuwa. Bwe kiri. and say, God, Era oga Katonda wange. am I going to die? Ngenda kufa. What is it? Kino kiki? Amannya gange nze Siraj Musango Musaira. My name is Siraj Nzize Musango kuva Musa Mbale. from Mbale. Era musajja wa Katonda kyogedde kituufu. Man of God, what you've said is Omutima true. gwange gukuba nnyo. I have severe heart palpitations. And there is a day you dreamt a cow. Era waliwo olunaku lwe waloota ente. Yes. Ddala. Musajja wa Katonda oyogedde kituufu. What you've said is very true, man of God. Naloota ente enzirugavu ng'egenda kuntomera. I dreamt a black cow when it's going to knock me. But it didn't knock you. Naye teyakutomera. Teyantomera. Nayimirira mu muti gw'omuyembe n'etantomera. I hid behind a mango tree and it did not knock me. So ever since that day, Kati okuva ku lunaku olwo you have never got peace. tofunanga mirembe. Sifunanga mirembe And musajja wa Katonda. It is true, man of God, I've never had peace. there is a land Ate waliwo ettaka down the valley. weri wansi mu kikko. Eryo ettaka eryo jjajja yali yalimpa naye baganda bange ne balinzijako liri mu kiko. Man of God, what you've said is very true. I know that land. It is in the valley. My grandfather gave it to me, but my brothers stole it away from me. You always dream Kati bulijjo oloota that you are coming up from the valley land ng'olaba oyambuka okuva eri ku ttaka lino ery'omu kikko. Musajja wa Katonda kituufu nga ndoota nga nva mu ttaka eryo ery'ekiko. Man of God, what you've said is true. I dream when I'm coming out of that land of the and valley. you almost fail. Era walk. kabula kata olemererwa okutambula. And, you say, and you do like this. N'okutamamuko bw'oti And you wake up n'ozuukuka. and say, what's wrong with this land? N'ogaa buzibu ki obuli ku ttaka lino. I left these people. Abantu bano nabaleka dda. But again, another problem. Nate era obuzibu obulala. They want to kill me. Baagala kunzita. Musajja wa Katonda kituufu era bwe naloota ne nva mu tulo ne ntandika okulowooza ebintu bingi nga ndowooza bagenda kunzita olw'ettaka eryo. Man of God, what you've said is very, very true. When I got that dream, I came out of the dream and I started thinking of so many things, saying Era that they're nagenda going to okuva mu kill kirooto me. ekyo nga nkooye nnyo Because of the nasobola land. nakwogera. On coming out of the dream, I was so tired and I could not even talk. Era nze ettaka nalireka ne balitwala baganda bange. I left the land to my brothers. They took it away. So it is from that time Kati kiva mu kiseera ekyo you started getting this heart problem. watandika okufuna obuzibu bw'omutima buno. Your finances started getting down. Ebyenfuna byo ne bitandika okusebengera. This vehicle issue was like a disaster in your life. Ensonga z'emmotoka eno byalinga akatyabaga mu bulamu bwo. Banka yagitwala ne mbiviirako ddala. Man of God, what you have said is very true about the vehicle issue. The bank took it, so I just let go of the issue of the vehicle. Kuva ku olwo ebyenfuna byange ne byonooneka ne mbaga sirina wendi kati ebirwadde bino byonna ne bigenda mu maaso. So from that N'amaaso ne time- goonooneka. I got financial failure, I got all these multiple sicknesses, and I even got a blood vision. We shall talk about this woman from Nakaloke. Tujja kwogera ku mukazi ono ava e Nakaloke. Omukyala ava e Nakaloke, my step mother, musajja wa Katonda kyogedde kituufu. Man of God, what you have said is very true about the woman from Nakaloke. She is my stepmother. Maama wange yanzaala zeeka mu kiko ekyo My mother produced n'avaawo me bwe alone. yajja yankola bino byonna. My mother produced me alone from that clan and she left that marriage. So the woman who is doing all this to me is that stepmother of mine. These issues of the snake you dream, Ensonga zino ez'omusota gw'oloota I will not say it straight, sijja byogera mu bulambulukufu bwabyo, but it depicts
an enemy. naye kyoleka omulabe. Yes. Dala. This is the woman from Nakaloke. Yono omukazi ava e Nakaloke. netandika n'okuloota omusota ogwali gunsumbuwa ennyo gujja mu nsawo omusota gugenda mu nsuwa gye tusenamu amazzi ag'okunywa nga guntawanya. I even started dreaming a snake. The snake troubled me so much, it would enter my pockets, enter our pot for drinking water. Kituufu musajja wa Katonda. It is true, man of Where God. this man, Mukote, Mukote ali luddawa concerning witchcraft issue. ku nsonga z'eddogo. Mukote oyo y'omu ku bantu abaali bandeeterako abantu nti banyambe Abalogo. nga musambazisamize bwe bali. Abasamize. Witch doctors. Man of God, that man Mukote is also a witch doctor, and he would also bring for me other witch doctors to work upon me. Era yagamba eri omusamize gwe bayita And he told you there's a Kabazi. There is a witch doctor called Kabazi. Oyo yali ateesako obuteesa tugendeyo. Oyo Mukote. Yes, man Omusajja of oyo era God. ye kabasi. Man of God, that is very true, because Mukote was advising me that we should go to that witch doctor called Kabazi. So don't go. kale natogendayo Because that witch doctor is form of causing people accidents. kubanga omusamizi oyo Kabazi asuula abantu ku bubenje. You'll get an accident for no good Ojja reason. kufuna akabenje awatali nsonga ntuufu. Follow Jesus. Seba goberera Yesu. Follow Jesus. Goberera Yesu. Follow Jesus. Goberera Yesu. How are you feeling now? Kati owulira otya? Mpulira bulungi kuba kati ebiyungo byonna bibadde bisanyaladde bitadde. I feel very fine. All Musajja the wa Katonda numbness is nkwebaza, gone. weebale nnyo weebalire ddala. Thank you very Mukama much. yeebale kukozesa I thank God ekyo for kyonna using you. ky'osobodde okuntuusaako neyanziza. Thank you, man of That God, for follow praying for me. Jesus. Kati goberera Yesu. Thank you. Webale nnyo. Brother James with hypertension for 4 years. James alina obulwadde bwa pressure okumala emyaka ena. Mighty name of Jesus. Linnya ly'amannya lya Yesu. Devil, Sitaani fuluma. Devil, Sitaani fuluma. Rise up. Situka ssebo. Ever since you got issues with your brothers, your relatives, Okuva lwe wafuna obutategeeragana n'ab'eŋŋanda zo. It's true. Musajja wa Katonda kyogedde kituufu. so you They are start. ever quarreling on me that I'm successful and they are not successful. Bayomba nnyo nange kubanga nze mpitamu mu byenkola ate bo tebalina we baatuuse. So you started looking for any means to protect you. Watandika okunoonya engeri yonna ey'okwekuumamu. My parents were the one looking for witchcraft Bazadde bange be banoonyanga eddogo for protection. ery'obukuumi. Follow the successful man Jesus. Goberera omusajja omuwanguzi eyayitamu Yesu Kristo. Lady Knight has a heart disease Kyannaita alina obulwadde bw'omutima. for 5 Mala years. emyaka Ever etaano. since you dreamed that they are burying somebody, Okuva lwe waloota nga waliwo omuntu gwe baziika, you have not recovered your life. toddanga ngulu mu bulamu bwo. Manya gange ze Night Rena I'm Rena Knight nviiridde Busia from Busia. ndaloota ekirooto nga baziika muntu I dreamt when they are burying someone. We stop this death. Tukomye okufa kuno. Thank you, Jesus. Weebale nnyo Yesu. Radio presenter Lady Nancy with a pelvic inflammatory disease. Mukyala Nancy, radio presenter Aino Raddo Rise up. Wenseke. Situka nnyabo. You dream that thieves have come to steal everything in the house. Oloota ng'ababbi bazze okubba buli kintu kyonna ekiri mu nnyumba. Kituufu. Since that time, Kuva mu kiseera ekyo, it is now 3 times. kati mirundi esatu. Every money you count is not enough for you. Obala ssente naye nga buli ssente zonna z'obala tezikumala. My name is Nancy and I come from Gulu. What the man of God has said is true. Mpitibwa Nancy nva ggulu. Omusajja wa Katonda kyayogedde kituufu. I have dreamt thieves stealing my things, and sometimes when I get money, I count and it's never enough. Musajja wa Katonda kyayogedde kituufu. Naloota ababbi nga bajja okunziba ebintu byange byonna byonna mu nnyumba, ate buli lwefuna ssente nzibalaabala naye nga tezimala. Office, give me 200. Kale office mumpe emitwalo 2. Ever since the room, they said, you people, you vacate that room. Okuva mu kisenge kye babaga nti bantu mwe mujja kuva mu kisenge ekyo. That's very true. That was where I used to work. I'm a radio presenter. I work in Gulu FM. And I don't know really what happened with our boss, but we were sent away from that place and we shifted where we are right now. We've So not don't been worry. paid for 8 months.
Kituufu nnyo omusajja wa Katonda, awo wennyini we nali nkolera, nze ndi pulezidenta wa radio nkolera ku Gulu FM. Simanyi kyatuuka ku mukama waffe, naye baatugoba mu kifo ekyo, ne tusengukira we tuli kati, ate tumaze emyezi 8 nga tebatusasula. Teweeraliikirira, Everything will be okay. buli kimu kijja kuba bulungi. The Lord has visited you. Mukama akukyalidde. Rise up. Situka. You have a dream you are battered with. Olina ekirooto ekikutawaanya. You dream that you have gone back to the village Oloota ng'olabozeeyo mu kyalo, and you are fetching water. okima amazzi. You say, I'm not even in the village. Nogayo sirina mu kyalo. What is going on? Kiki ekigenda mu maaso? That was a long Ebyo time. byali biseera bya dda. I'm still fetching water. Kyakima amazzi That's bw'ati. very true, man of God. Kituufu nnyo omusajja wa Katonda. Sometimes I dream fetching water, sometimes I dream drowning, but most times I dream like I'm back in my village, in my former primary school. Yeah, it always comes, and it has been several times. Musajja wa Katonda ky'oyogedde kituufu nnyo kubanga ebiseera ebimu ndoota nga ndaba nkima amazzi, ebiseera ne ndoota nga ndaba nzizeyo mu primary gye nasomeranga, oluusi ne ndoota nga ndaba nzibira mu mazzi gennyini, kwega bye ndoota sibitegeera. Musajja wa So Katonda ky'oyogedde things went kituufu. wrong. Kanne ebintu byasoba There was a family kubanga waaliwo famire and they wanted to marry in your family. era baayagala okuwasa mu famire yammwe. What man of God is saying is true. Omusajja wa Katonda ky'ayogedde kituufu. There's a woman there in the village called Adelo. Waliwo omukazi mu kyalo eyo ewammwe ayitibwa Adelo. She was an old woman. Yali mukazi mukadde. What man of God has said right now is true because there's a lady, she died. She's deaf, she's called Adero. Musajja wa Katonda ky'ayogedde kituufu nnyo. Waliwo omukyala eyo mu kyalo we twogerera kati yafa. Naye yali kiggala nga tawulira bulungi era erinnya lye baali bamuyita Adero. She was an old woman, Yali mukazi mukadde, our neighbor, just a very close neighbor. yali muliraanwa waffe. When your people refused Abantu b'ewammwe bwe baagaana to give our any daughter to this family, okubaako omuwala yenna gwe bagaba mu famire eri that she's married there, nti afumbirweyo, then they went to this lady's grave kanno ne bagenda ku malaalo g'omukazi ono and they put witchcraft ne bateekako eddogo to disorganize you people. okubakyankalanya abantu mmwe. And at 18, Era ku myaka 18 you got a terrible headache. wafuna omutwe ogw'amaanyi ogwakuluma, You almost went mad. kabula kata ogw'eddalu. That is very true. I was 18, around senior 4. I would feel headache all the time. Every time I tried to read, I would just keep shedding tears. And then from the school where I was in Mukono, and then we got one man who came from Zaire, who was a pastor in that school. He told me to mix cold water and sugar, and I keep drinking that it would help. It's true, I had that headache. What man of God is saying is very true. Musajja wa Katonda ky'ayogedde kituufu nnyo. Nzijukira bwe nalina emyaka 18 nalinga mu siniya faawo naye omutwe gwannumanga nnyo nga bwe lweŋŋamba nsome ku bitabo nga nzitulukusa maziga omutwe nga gunnuma nnyo paka waliwo omusumba omwe yava eyo e Zaire nga wa musomero gye nali nsomera e Mukono n'aŋŋamba nzirira amazzi teekemu ne ssukaali mbeere nga nywako omutwe gukkakkane. Be free in Jesus' name. Kale beere wa ddembe mu linnya erya Yesu. You dream that you have faced a standstill. Oloota ng'olaba oyaŋŋanze ekkomo oba okuziyizibwa. Either you are entering an accident Oba oliawo oba oyingira mu kabenje. Kituufu musajja wa Katonda ky'oyogera kituufu. What you and they said say, is true. oh, what a disaster, I'm finished. Ogamba bannanga akatyabaga kano Amanya gange mpedde. nze ndiboogeza Ivan okuva ebbanda. Amundi Musajja wa boogeza Katonda Ivan. ky'oyogedde kituufu. Man of God, what you've said is Loota true. nga agenda okufuna akabenje nga kamaanyi era ne ndeekaana nnyo ne ŋŋamba oh Mukama biki bino I eno. dream as if I'm about to get a fatal accident, and I shout saying, "Oh God, what is this?" Because of your mom and your dad, Ku lwa maama wo ne taata wo there was a conflict. waliwo Musajja oluyombo. wa Katonda ky'oyogera. Taata wange musajja ayagala nnyo ebyobusamize. Man of God, what you've Musajja said wa is true. Katonda ky'oyogera kituufu. My father loves Yaziikanga ne witchcraft. pusi mu nnyumba mazima. Man of God, what you've said is very true. My father loves witchcraft so Yali- much. yali yaleeta musamize ng'ajja n'emisota mu nnyumba kati nga ewaffe mu kyalo tuli ku nnyanja musajja wa Katonda waliko ettale nga w'obeera ewaka wooti olengera omusajja omweru ddala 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 najja ewaka n'abula
era n'ewaka we twalinga walingawo n'ejjinja lye twali tunaabirako ebigere wakati mu lujja nga waliko bwe bati n'obusubi ng'eri awo taata waziika pusi n'agamba tunaabirenga awo ebigere. Musajja wa Katonda kyayogera kituufu. My father brought a witch doctor who used to bring snakes to our house. Our village house is at the shores of the lake with an open field, such that whenever I would be standing at home, we would see a very white man at a distance. He would come to our home and then vanish. Still at our home, there was some grass and a stone in the middle of the compound. That is where our father would bury the cats, and then he would tell us to wash our feet from there. So, man of God, what you've said is true. Ate yalina n'ekitebe ekiruke. And he Bino had ebitebe- Musajja wa Katonda kyayogera kituufu. Man of God, what you've said is very true. Katonda yali alina ekitebe ekyo It's true. nkimanyi. My father had that woven chair. Baali bakiruka bulusi we batyo. It was just Musajja wa woven. Katonda bituufu ate nga nali mwana mutono era I was nkyabijjukira. young, but Nange I remember. nkyabijjukira. I too, I still remember it all. Mbadde wano nga ŋŋamba Eh. omusajja ono anamba ku bunabbi Aha. I was era wondering, wenavudde ewaka nagambye will the man Mukama of God give me yamba prophecy? nange bampe ku bunabbi mazima mbeera ku glorious time nga ndali. While I was standing here, I said, God help me that the man of God can give me a prophecy, because I always watch this on Glorious Times TV. Musajja Naye wa ono omusajja Katonda. ayinza okunsabira ne ŋŋenda ebweru. This one really pray for me to go abroad. Era kati ogenda. Jangu ebintu byateredde dda. In the mighty name of Jesus. Linnya ly'amannyo lya By the Yesu. blood of N'omusaayi gwa Yesu. Father is your son. Kitaffe ne mutabani wo. Release him, O Lord, Musumululayi Mukama from all this bondage. okuva mu bikoligo bino byonna. You are free since now. Oli wa ddembe okuva kati. Rise up. Situka ssebo. And this stomach issue, N'ensonga z'olubuto zino. you eat food and you feel that something is going on wrong. Olya emmere n'owulira nga waliwo ekitateredde mu lubuto. Musajja wa Katonda kyoyogera kituufu. Man of God, Era what you said is oluusi true. ebiseera ebimu nze siyana kulya nenywawo mazzi namenvu bbiri wenti nembeerera At awo times I do not eat. olubuto nga lunnuma. I have stomach pain. At times I just drink water and 2 pieces of banana. Now the Lord has put something for you. Kati Mukama alina kyakuteereddewo. You find yourself abroad Ogenda kwesanga bweru as you dreamt. nga bwe waloota. Musajja wa Katonda kyoyogera kituufu kubanga Eh. ne sita wange yaloota nga nina emmoloka ey'ebbeeyi. Man Musajja of wa God, Katonda what kyayogera you said is very, very true. Yeah? Even my sister. okutandiboogeza Ivan okuva ebbanda. Musajja wa Katonda kyoyogera kituufu. Nali neemulugunya eyo neŋŋamba Mukama. Kale mpayo $100 mpayo $100. $100. Mwakayimba bogedde bingi ebigambo. kamoli nange tegekalanyiza fulani Gonda. emikwano gyensingibuuse oyambye leero ate nkyakuyekera oyo gwowadde ku kyolya tenkyayayagala okuluma entenga naye mukama abaawo Musajja wa Katonda za ddala. It's real money. Za ddala. It's real. Sente za ddala, dola ya ddala. Dola It's a wansi ya real ddala. dollar. Mama. Kati ogenda bweru. Now you're going abroad. You dream the dead. Oloota abafu. amannya gange nze Nyaruhuma Abdallah. I'm Nyaruhuma Abdallah. Ndoota ebirooto ebi It's true I get those bad dreams. naloota nga tuli mu kuziika. I dreamt when we were burying. Whenever you get a job Buli lw'ofuna omulimu or a good oba business, bizinesi ennungi something happens after a dream wabaawo ekibaawo ng'omaze okuloota and you feel anger n'owulira obusungu from nowhere nga tomanyi na gye and you buva don't want to work. n'oba nga tokyayagala kukola. Not because you cannot work, Si kuba nti tosobola kukola but you feel anger, you don't want to work. naye owulira obusungu n'owulira nga toyagala kukola. kituufu musajja wa Katonda amannya gange nye bampita Nyaruhuma Abdallah. It is true, man of ebirooto God. ebyo bwe mmala okukiroota kati ku makya mba saagala n'okujja kukola ku mulimu ŋŋamba Whenever I kati get that ngenda kukola dream- kisente zonna zifudde bambanja nakati bakuba amasimu sijja kugenda. Whenever I get that dream, the following morning I wake up when I do not want to go and work because I say whatever No, money you are I'll free. get. Genda oli wa ddembe. This lady has vaginal bleeding following a miscarriage. alina ekikulukuto oluvannyuma lw'okuvibwamu olubuto lw'omwana. I feel better now. Kati mpulira Do you feel bulungi. pain? Okyawulira Why are you crying? kati lwaki okaaba? Katonda nze nali sikkiriza nti olinkwatako n'onsabira. I was not believing that you would touch me and pray for me. Why? Lwaki? Nali manyi sirina mukisa ogwo to come in front of you. I thought I never had that blessing to come in front of you. Lady Elizabeth, Oyo mukyala Elizabeth receiving her total deliverance. afuna okusumulwa kw'okwanamaddala. Remember, she got a miscarriage 1 week ago. Ojjukira avibwamu olubuto lw'omwana wiiki emu eyise.
Thank you, Jesus. weebale nnyo yesu It is all over. byonna biwedde. Rise up. Situka nnyabo, You were 3, mwali basatu and you told them one day No, I'll go abroad. n'obagamba bali banno nti olumu ndigenda ebweru. I just feel it myself. Kiwulira muli mu nze. Kituufu musajja wa Katonda kyoyogedde. Man of God, what you've said is true. Mannya gange nze Ankunda Elizabeth from Kisasi. My name is Ankunda Elizabeth, Mviridde Kisasi. Yeah, I was in my from 5. Nali mu siniya ey'okutaano. I had my friends, we were 3 girls. Twali abawala basatu. Nga they are my best friends. So ne baddamu ne baŋŋamba, naye Liz, kiraasi yo gy'obeera mu ssomero muno tetugitegeera. You're ever smart, you're ever what? Gwatayogera luzungu ng'olwaba nno. Ne mbagamba nno. Mukyankyaye cause bwe tunaafuluma high school. Nze genda bweru, I'll even get a rich man. Baali mikwano gyange nnyo ne bagamba nti but Liz, we don't understand your class in this school. Buli kadde obeera onyumye, your English accent is different from others. So I told them just wait because after high school I'll go abroad. Era nja kufuna omwami omugagga. I prayed for you to go abroad. Kusabidde okugenda ebweru. 1, 2, 3, the 4th year you'll be abroad. Myaka eno okuva kati ojja kuba oli bweru. And you stayed there many years. Era ojja kubeerayo okumala emyaka mingi nnyo. She's my girlfriend. She's still a student. Girlfriend wange akyali student. Ogwo si mutawaana. Isn't that trouble? So you are the one who impregnated a student? Gwe yafunisa student It is me, olubuto. man of God. Yes, Is that sebo. good? Egwe olaba birungi. Si kirungi. Rise up. Kale situka Liz. I will not interpret all this, Sigenda kuvuunula bino byonna. but in the 4th year, Naye mu mwaka ogwokuna you find yourself abroad. Liz ogenda kwesanga ng'oli bweru. Pray for me, man of God. I also want to travel. Nsabira musajja wa Katonda nange njagala kufuna lugendo. Where is this fat girl? Omuwala ono omunene ali ludda wa? The fat girl, I know her, and she's my ex-girlfriend. Omuwala omunene mmumanyi yali girlfriend wange. Yeah, we have spent like 6 months without communication. Twakamala emyezi nga 6 nga tetuwuliziganya. So now I don't know where she is, and I heard she's also married, Simanyi gy'ali, pregnant. naye nawulira nti kati mufumbo era ali lubuto. You love her too much. Omwagala nnyo. Yes, Liz man ono. of God. I've left all the girls for her, and whatever I'm doing, I'm trying to make her better. Musajja wa Katonda kituufu mwagala nnyo era abawala bonna balala mbalese ngezaako okufuba okulaba nga nkola buli kyonna ekisoboka nsobole okutereeza obulamu bwe. Those Banyarwanda, have you left them? Abanyarwanda bo babaleka. They have a shop somewhere. Balina edduuka awantu awamu. Man of God, what you've said is true. Musajja wa Katonda kyeyogedde kituufu. Waliyo n'omukwano gwe bamuyita Ariana Munyarwanda. There is his Naye friend. every time they be texting, they be talking. Naye namugamba, oyo omuwala omwagaza lwaki tomuvaako? Nangamba ate ali muka muganda wange ate ne beekyawa ate nze mukwano gwe. Mugamba kati gwe muganda wo yamukyawa gwe lwaki omwagala lwaki omukuumanga mukwano gwo? Man of God, what you've said is true because there is a Munyarwanda girl. He often texts her on phone. So I kept on questioning him that why do you communicate with that girl? And he said, you know, she was the former girlfriend of my brother and apparently she's also my friend. So I have kept no on word to questioning. say. Sina byakwogera. No, I cannot continue. Sinza genda mu maaso. I know more than that. Manyi n'ebisinga ku ebyo. If I will go to the border issue, Ate bwe nnaagenda ku nsonga za booda. the girl who came on the border, Omuwala yajjira ku booda. I know her, man of God. Oyo mumanyi musajja wa Katonda. What man of God has said is true. Musajja wa Katonda kyoyogedde The girl you kituufu. talked about is, I know her. and Omuwala gweyogeddeko I mumanyi. had an affair with her, Namwagalako. but since then, I've left her. It's now like a month. But she's there, I know her. So what you said is true, and she came on a border. Kyoyogedde kituufu musajja wa Katonda omuwala gweyogeddeko mumanyi yajjira ku boda boda. she hardly came on border. Yajja nga papa yajjira ku boda Yes, true, kwolwo. man of God. What you said is true. Now get to know that I know you better. Kati manya nti nkumanya okusingawo. I admit you're a prophet. Nzikiriza nti oli nabbi. So don't trouble my daughter. Kati totawanya muwala wange. Leave her to study first. Muleke asooke asome. He's led with hypertension. Kyala na pressure eri waggulu. So the real cause of these problems, Kati nno ensibuko entuufu ey'ebizibu bino. you people, you have heritage mental problem. Bantu mmwe mulina obuzibu bw'obwongo mu kika kyewammwe
bwe mwasikira. Somebody can sit there Omuntu asobola okutuula awo and think the whole world. n'alowooza ensi yonna. What you are saying is true, because what I've been going through for 6 years back, it makes me sit and I think what has happened, because I got a man who married me. He married me officially. He said he was a pastor. So we worked together. He got a lot of money. He was traveling every time. He told me he had got someone better than me. So one of these days when I sit, I said, God, this is how men can use people's daughters. I got this man, we had nothing. We worked together. Now after getting this money, he went. Kyeyogedde kituufu musajja wa Katonda kubanga byempiseemu mu myaka 6 egiyise bindeetera okutuula n'endowooza ebyabaawo kubanga nafuna omusajja yampasa empeta era yaŋŋamba nti musumba twakola ffembi n'afuna ssente nnyingi nnyo buli kaseera ng'abeera agenda bweru yaŋŋamba nti yafuna yansinga kati ennaku zino bwe ntuula ŋŋamba nti naye Katonda wange bwe batya abasajja bwe basobola okukozesa bawala b'abendi nafuna omusajja ono nga talina kantu twakola ffembi kati ng'amaze okufuna ssente n'agenda n'andekawo. Even the children now, N'abaana kaakati they are all depressed. bonna bennyamivu, They have spirit of depression. balina omuzimu gw'okwennyamira, They are in jeopardy. bali mu They bweraliikirivu, don't know what to do. They tebamanyi don't know kyakukola, where to go. tebamanyi waakulaga, One of them has a severe stomach omu problem. alina olubuto olumuluma nnyo. The one who had the stomach problem, it has been, even I was suspecting, is my daughter pregnant? Kituufu omwana oyo alina olubuto olumuluma bulijjo neebuuza nti oba muwala wange ali lubuto. Brother with evil attacks. ate ono omwami alumbibwa emizimu Who are being touched at this moment bangi bakwatibwako mu kaseera kano to be healed and delivered in Jesus' name. bawone basumulwe mu linnya lya yesu. The power of God is putting an end to their sickness, their amaanyi ga disease. katonda gateekeko mu bulwadde bwabwe n'endwadde zaabwe. This young lady has a spirit of death on omukyala alina omuzimu gw'okufa. She has so far lost 2 children. yakafiirwa abaana babiri. There came an elderly woman Wajjawo omukazi omukulukulu and she said, "Hey, mwana wange, n'agamba, oh, my daughter, gwe okola otya? how do you do it? Omuntu ayinza kubeerera awo nga talina kalagala kakozesa." One cannot just be there without using any kind of witchcraft. nabbe kituufu What you have said is true. waliwo omukyala omukulukulu abadde ampa eddagala ne nnaabangako. There's an elderly woman who has been giving me witchcraft to bathe. Don't go there again. Toddayo ew'omukyalo oyo nate. You'll never lose children again. Toliddamu kufiirwa baana. I put a stop. Ekyo nkitaddeko ekkomo. Now you are going to produce a baby boy. Kati ogenda kuzaala omwana ow'obulenzi, Give him the name David. mutuume erinnya Davidi. Thank you. Weebale nnyo. Brother Najib with bad dreams, mwana najibu alina ebirooto ebibi with a spirit of accidents. alina n'omuzimu gw'obubenje. For 11 years he has this spirit of accidents. mala emyaka 11 alina omuzimu gw'obubenje guno. So far 8 times. There's a land they told you people not to go to. Waliwo ettaka gye babagamba abantu kituufu musajja obutalinnyayo. wa Katonda amanya gange nze Najibu Lubega I'm nga Najib nviiridde mu Nyonyo from Munyonyo. era kyeyogedde kituufu. What you have said is true, man of God. Waliwo ettaka lye baatugaana okulinnyako. There is a land where they stopped us from stepping there. You troubled yourself, you were 4, Mwali bana ne mwetawaanya and say, let's go ne there. mugamba katugendeyo. Ever since that time, Okuva mu kiseera ekyo you started dreaming bad, n'otandika okuloota obubi, dreaming chicken, ng'oloota enkoko, dreaming animal, ng'oloota ensolo, dreaming short people. ng'oloota abantu abampi. Kyonna buli kimu kyeyogedde kituufu musajja wa Katonda. What you have said Twali is true. bana baganda bange abalala 3 ne tugenda mu kyalo. Mama waffe yatuganya okugenda ne tugamba tugendeyo ekyo nakyo muzeeyi tukimale aga ne tunyiigira ekyokugenda mu kyalo kubanga baali baatugaana okugendayo nga mukadde yatubuulira nti omukyalo eyo gye mugenda abantu bayo si balungi naye twali tukuze nga tetugendayo. Kati 2 oba yali 25 26 ne twekolamu omulimu tugamba tugendeyo mama tetwamugamba. Man of God, what you've said is true. We were 4, my 3 siblings and I. We went to the village against our mother's advice. We decided to go so that our father does not get annoyed with us. Previously, our mother had told us that we shouldn't go to the village because the people there are not good. So, we grew up not going there. Now, in 2005 to 2006, we decided to go there without telling our mother. Ono ye first born wange. He's my firstborn.
abaana bano omusajja wa katonda kyagambye ekyettaka kituufu. What the man of God has said concerning land is true. Jjajja waabwe yalekera taata waabwe ettaka ddene nnyo. Their grandfather left land to the father, a big land. Naye abafamire bonna ne bayomba. But the family people quarreled. Ettaka ne balikaayanira. And they argued for the land. Kati ne mbagamba nti omukyalo gye mugenda si watuufu. Then I told them in the village where you're going is not good. Tebabaagala. Those people do not love you. Famire yonna yasiraana kati abaana bange bokka be baliyo nga bali bulungi. The whole family is misfortune. It is only my children who are doing well. Kati abaana be baali bagenda mu kyalo ne bannebbako ne bagenda. So when these children were going to the village, they did not tell me. Era baali abaana bana. They were 4 children. Abawala babiri. 2 girls. N'abalenzi babiri. And 2 boys. So this ono omulenzi yakafuna accident ziri kyenkana 9. From that time this boy has got so far 9 accidents. So this is the issue now. Eno yensonga kati. Why you get all these accidents? Lwaki ofuna obubenje buno bwonna? And you dream that the vehicle has taken you. Olotanga emmotoka ekututte. As you open to reach the home of that land. Oba onatera okutuuka mu maka agali mu ttaka eryo. Because you reach that home, there are banana plantation besides. Side the other side there are so many banana plantations. Ate wakati waliwo ettaka ejjereere. And midway there is an open land. Man of God, what you have said is true. That land is there. Don't worry, don't go there. Because that is a big problem. Eyo mukyalo eyo. Over there in the village. Eriyo omusajja mumpimpi bw'ati. There is a shortish man like this. Bamuyita Kamia. He is called Kamia. Musajja wa Katonda kyogera kituufu. Man of God, what you have said is true. Omusajja oyo Kamya gy'ali. That man Kamia is there. Era yakyawa taata waabwe kuba yakola ku by'obusamize eby'ekika kyabwe. And he hated the father of these children because he's the one who performs witchcraft. And he's a short man. Era nze byonna mbeera mbibagamba. I always tell them all these things. So this man is doing funny things. Omusajja ono akola ebitategeerekeka. I beg you, don't go there. Mbeegayirira temugendayo. Let me pray for you to get your own property. Kankusabire ofune ebintu ebibyo ku bubwo. That is why you are now disorganized. Yensonga lwaki kati oli mukyankalamu. Whatever you do, buli kyokola does not materialize. Tekivaamu. Omusajja wa Katonda. What you have said is true, man of omusajja wa Katonda. Buli kintu kyenkoze, buli kimu kyenkola omwaka guba gugwako buli kimu ne kifa ne kiggwawo. Sente ne zigenda. Newemba nkute ku motoka newemba nga nze njiguze, nze nvaamu ndi mulamu yo neggwerawo ddala. Even when I buy a vehicle, it gets smashed in an accident, though I manage to come out alive. And you have a beating pain in the chest. Ate olina obulumi obukutujja mu kifuba. Kituufu omusajja wa Katonda kyogambye. Ekifuba kimazeeko emyaka egiwera ddala nga 15 nga kinnuma. For 15 years I have bwe ngenda okwebaka ekiro, bwe nteekawo piro mbasesa, bwe nzigyawo piro era still omukka siguli ate ebiseera ebisinga nsula mu ntebe nga ntudde. Whenever I sleep at night I find difficulty in breathing. Even when I put a pillow or remove it I still have this difficulty in breathing. So most of the time I sleep in the chair. Now listen to what your mom is telling Kati wuliriza maama wo kyakugamba. Don't be too wise. Tobeera mugezi nnyo. You think you are wiser than the mom. Olowooza osinga maama wo obugezi. Nedda musajja wa Katonda. And she gave you the brain, now you are wiser than her. So nga teyakuwa obwongo kati ogamba omusinga obugezi. Musajja wa Katonda era kati nabagambye temugenda mu kyalo eri ku kijje waffe gye banzaala kati bakojja baabwe babakase era nagenze okuwulira nga bategese bagenda. Man of God, I even stopped them from going to my village, but then I heard that they are prepared with their uncles and they are going to that village. In the mighty name of Jesus. Linnya ly'amannya lya Yesu. Always remember Jesus. Bulijjo jjukiranga Yesu. And put him in your heart every day. Era omuteeke mu mutima gwo buli lunaku. You are going to be a rich man. Ogenda kubeera musajja mugagga. Never buy in Nakulabye. Togulanga Nakulabye. Because they will kill you from Nakulabye. Kubanga bajja kuttirayo Nakulabye. If you want to die early, bw'oba oyagala okufa nga bukyali, go and buy Nakulabye. Genda ogule Nakulabye. Healing time in Jesus' name. Kiseera kya kuwonyezebwa mu linnya lya Yesu. Right now the man of God is in prayer. Mu kaseera kano omusajja wa Katonda ali mu ssaala asaba. Brother Brian with peptic ulcers. Oluganda Brian alina amawago mu lubuto. And next a gentleman with weakness in manhood. Baami abalina obunafu mu busajja bwabwe. Power of the Holy Ghost has touched them. Amanya g'omwoyo omutukuvu gabakutteko. For Jesus to restore their manhood. Yesu abaddiza amaanyi gaabwe ag'ekisajja. Olwota nga balina ekintu kye bazinga ng'omukeeka.
You dream when they're wrapping something like a mat. Yes, Prophet, ntera okukiroota. Yes, Prophet, I normally Amanya get that agange dream. nze Namirembe Margaret. My name is Namirembe Banfiiridde Kawaala. Man of God, ntera nnyo okuloota nga bazinga ekintu ng'omukeeka. Oluusi nga kiina kye kirimu naye nga sikitegeera bulungi. My name is Namirembe Margaret. Man of God, what you've said is very true. I normally dream when they're wrapping something like a mat, but I can't understand exactly what is wrapped in there. And you want to find out, is snake there? What is it exactly? Era oba oyagala kuzuula musota gwe gulimu omwo kiki ddala? Kituufu man of God kuba waliwo n'obw'olumu lwe nsisimuka nga ndaba ng'omusota ate ngenda okulaba nga in actual sense teguliiwo. What you've said is very true, man of God, because sometimes I'm scared out of my sleep, seeing as if there is a snake, but in reality there is no snake. Because in the family there were shares. Kubanga mu family mwalimu emigabo. 3 of you, they want to take you out. Era basatu kumwe baayagala obbajjamu. Kyogedde kituufu nnyo. What you've said is very true about our family, man of God. Family yaffe batuzaala abaana bangi. We were born many children in our Era nga family. maama wange mbakyala bonna ye yali omukyala ow'empeta. My mother was the Naye legally kati wedded baganda wife. baffe mu ziri family endala batulwanyisizzaako nnyo. Our siblings from the stepmothers have really fought us so much. Bafubye nnyo okulaba nga batuzza emabega buli we tuvaayo batukuba ne batuzza emabega buli we tuvaayo. Whenever we try to bingi come nnyo bye up, bakoze man of God. they do many things to retard us. Era kyova olaba man of God buli kimu n'okusoma kwange buli kimu we tutuuse kubadde kulafubana kwereere. And whatever we have achieved so far, even my studies has been through a struggle. Teweeraliikirira. You bypass them all. Ojja bayitako bonna. Thank you, Jesus. Weebale nnyo Yesu. You want to marry a white husband. Naye oyagala okufumbira omusajja omuzungu. I see it here. Nkiraba wano. Ye musajja wa Katonda. But- Yes, man of God. You have a certain anger, abrupt anger. Naye olina obusungu obukugwira obugwizi. That one gives you to make mistake. Kati obwo bukuleetera okukola ensobi. You abandon your focus. N'ova ku mulamwa. And this is what happened to you with the school issue. Era kino kye kyakutuukako n'ensonga z'essomero. Once you are annoyed, Kasita onyiiga. Man of God kyogedde ekituufu. Man of God, what you've said Sister is- wange muto bamuyita Suzani. She's my sister. Hey. Her name is Susan. Amanya gange nze Nasuna Susan. My name is Nasuna Susan. Nga nviiridde Namasuba. From Namasuba. Musajja wa Katonda kyayogedde ekituufu. What the man of God has said is true. Nze nva mu bbanga olumu ne nnyiga obusungu bwe bunkwata nnyiga oba omuntu wanneegayiriza ennyo ngamba ye lwaki sibivaako. Out of the blue, I Nembireka. get anger. If someone annoys me, I say, why don't I just give up on this? I get Era annoyed. musajja wa Katonda kyayogedde ekituufu ku by'okusoma. What the man of God has said is true about the Ku ssomero studies. gye natulira senior 6 nakola bulungi era nali wakubiri ku baana abaasinga. I performed well in the senior 6 exams. I was the second among the best. Era director waffe mukulu Kyewalabye n'agamba agenda kumpeerera university. Our director, Mr. Chiwalabe, said he was going to sponsor me for university education. Naye byalimu kale byali byakwetooloola nnyo ate ogenda wa principal simanya biki ate kinga bingi nnyo But the neŋŋamba ye bano procedures- lwaki bamenya kambireke njayiye ebirala busungu kale. What the man of God has said is true about anger, because the process of getting sponsorship involved a lot of procedures. So I became angry and I said, let me leave it. I'll find another solution. Bwe yali ng'amaze okola ebibuuzo bye yanyumizaako ku mboozi n'aŋŋamba Patricia almost kale mwaka tonnemu okola ebibuuzo ne mbuuza bwali buzibu ki n'aŋŋamba abaana bali banjigganya ku ssomero kati abaana era prophet bammanyi we babeera tebabulwa kye bakwogerako yaŋŋamba nali nemereddwa okukola ebibuuzo kubanga abaana nga banjogera ne mugamba obwo obusungu Susan olina obusungu bungi kati prophet bw'okyogeddeko naye nzijjukira nga mbadde nga nkimugamba nigamba Suzi obusungu buveeko weefuula ebimu atabirabye. After her exams, she told me that, Patricia, I almost didn't do my exams. I asked her, why? She said the students used to torment her by talking about her at school, and of course that is the habit of students, they talk about each other. So I told her, no, Susie, that is your anger. Avoid anger and pretend that you don't hear certain things. So, man of God, what you've said is true. this is what will happen to you. Kino kye kijja okutuukako. If you don't leave anger, Singa tova ku busungu. you get a white man, Ojja kufuna omusajja you omuzungu. produce 2 kids Muzaala with him, abaana babiri. you abandon him Omulekewo. and go to another country. Ogende mu nsi endala. That is where you die. Eyo gy'olifiira. As per your dream. Ng'ekirooto kyo bwe kyali. Sometimes you used to dream that you are somewhere alone. Emabegako walootanga ng'olaba olina w'oli naye ng'oliwo wekka. Musajja wa Katonda kyayogedde ekituufu. Man of God, what you've said is true. Waliwo ekirooto nga ntambula bw'omu naye wenzuukuka ngezaako bijjukira nga sibitegeera nga baba biki bye mbadde ndoota. I dreamt that I was walking alone, and when I tried to wake up, I was trying to recall what I dreamt and I could not.
So that anger will make you die alone kale n'obwo obusungu bujja kukuleetera okufa wekka ng'oli in a wekka country you have never dreamt mu about nsi gy'otalootangako because of anger. lwa busungu. Stop it. Kikomye. And you have a pain inside. Ate olina obulumi munda omwo. Sajja wa Katonda kyogedde kituufu. Man of God, what you've said is true. Wano watera okunnuma-luma I normally have pain inside here. Munda muli obuwulira munda. kijja lumu na lumu. It is on and off. Stop anger. Komya obusungu. You a young girl. Suzi oli muwala muto. Just 18. Myaka 18 gyokka. Healing is going on for her. okunyizibwa kugenda mu maaso mu bulamu bwe. Brother Raphael too is touched. Oluganda Rafael akwatiddwako. Brother Kenneth wants to be delivered and financial prosperity. Your people, they gave you conditions, the witches. Bantu mmwe abalogo babawa obukwakkulizo. My name is Kenneth Peter. Piti wa Kenneth Better. What you're saying is true 100%. Kyoyogedde kituufu 100% musajja wa Katonda. Our family has had some issues of witchcraft Family and yaffe witches. ebaddemu ensonga y'eddogo n'abalogo. You dream that you're walking at night Oloota ng'otambula ekiro in mu darkness. nzikiza. I can confirm that, man of God, 100%. Ekyo nkikakasa musajja wa Katonda kituufu I've nnyo. always had numerous dreams at night. 100% kituufu I dream bulijjo. walking at night. ndoota nga ntambula ekiro. You are trustworthy worker. Oli mukozi omwesigwa. You didn't know what is taking you out of the job. Naye obadde tomanyi kiki kikujja mu mirimu gyo. What man of God you're saying is very true. I'm actually a very hard-working worker Musajja wa and Katonda so kyogedde committed and kituufu. trustworthy Nze ndi mukozi when it nnyo. comes to working. Ndi mukozi nnyo ate bwe mba ntandise omulimu nteeka ogumaliriza neewaayo nnyo. These school people N'abantu bano ab'essomero cried a lot to take you. baayagala nnyo kutwala. Man of God, what you're saying is very true. Musajja wa Katonda kyogedde kituufu nnyo. So don't worry. Kati Now you're weeraliikirira. going to work with the white Kati people. ogenda kukola n'abazungu. The problem is over. Obuzibu buweddewo. Everything was going on well, Buli kimu kyali kitambula bulungi. and your studies got a hiccup. Emisomo gyo ne gijjamu kasikonda kwegamba ne gitaataaganyizibwa. Sajja Katonda kyogera kituufu. Man of God, what you've said is true. You were very clever. Wali mugezi nnyo. Kyogera kituufu musajja wa Katonda. What you're saying is true, man of God. Amannya gange Sinabuli Hakim. My name is Senabuli Hakim Nviidde Kawempe. from Kawempe. Kuva mu buto bwange nali mugezi nnyo. From childhood, I was so clever, Naye school fees ne zibula. but then I failed to get school fees. Baganda bange baali bansubiramu bingi ne famire yange. My siblings and my family expected a lot from me Kuba ewaffe nazaalibwa nzizeko omulenzi mu famire. because I was born the only boy in the family, Naye nakoma mu senior 6. but I stopped in senior 6. Or you continue with the studies. Byonna mu byonna ogenda kugenda mu maaso n'emisomo. Thank you very much. Weebale nnyo weebalire ddala. Clap for Jesus. Tukubira Yesu mu ngalo. Your family people were forcing you to do something, Abantu beewamwe baali bakukakka okubaako ky'okola. and you said no. Nogaana edda. Even if you kill me, I cannot do that. Ne bwe munzita siyinza kikola ekyo. It is right, Pastor. Kituufu nnyo musajja wa Katonda. My name is Awolo Andrew. Pitibwa Awolo Andrew. I come from Tororo, Vudde Tororo. but I stay in Makerere. Kati mbeera Makerere. My family was forcing me to bring back my ex-girlfriend who was Family staying yange with me, but I baali refused. bankaka. Nkomyewo omuwala oli gwe nali njagala era nga mbeeranga naye mu kusooka. I refused. Nagaana. You dream that somebody has hit you or slapped you. Oloota ng'omuntu akubye ekintu oba nga akubye oluyi. My name is Mildred Sangona. I'm from Kenya, and what the man of God is saying is true. Pitibwa Mildred Sangona avudde Kenya. Omusajja wa Katonda kyogedde kituufu. I was young. I can't remember the age, but I was young. Then I dreamt that I was playing with a calculator. A man came. I can't remember his face, but it was a man. He came, he slapped me and took the calculator from my hand. He took out number 8. The calculator stopped functioning. Then he told me that the calculator will never function until I find number 8. Musajja wa Katonda kyogedde kituufu nnyo. Nzijukira nali ndi muto, sijjukira oba nalina emyaka emeka, naye nafuna ekirooto nga ndaba nzanya ne calculator. N'obawo omusajja yajja saamutegeera mu feesi, n'ankuba oluyi, n'ejjamu eppeesa erya namba 8. Kakati n'amala n'aŋŋamba nti calculator eno terikola paka ng'ofunye eppeesa lino erya namba 8. What the man of God is saying is true. N'olwekyo omusajja wa Katonda kyayogedde kituufu. So that is why the prophecy said, Eyo ensonga lwaki obunnabbi bugambye somebody came and hit you or slapped you in the dream. nti omuntu yajja n'abaako kyakkuba oba n'akkuba oluyi mu kirooto. Yes? Since that time, Okuva mu kiseera ekyo
Your life has never been the same again. obulamu bwo tebuddangamu kuba kye kimu There nate is even a day when you're going to die in the water. waliwo n'olunaku lwe wali ogenda okufiira mu mazzi What the man of God is saying is true. musajja wa katonda kyayogedde ekituufu Almost a week after that dream, wayita wiiki I ngemu nga nvudde mu dreamt kirooto I ekyo was in a water. It was a very small hole. I couldn't get out. naloota nga ndi I mu mazzi tried, but I couldn't get out. ekinnya nga Then kifunda my nnyo mom came. My mom was the one who took me out of that hole. It was a hole in water. musajja wa katonda kyayogedde ekituufu nnyo wayita wiiki emu yokka nga amaze okufuna ekirooto kiri eky'omusajja yankuba oluyi neefuna ate ekirooto ekirala nga ndaba ngudde mu kinnya nga kinnya kifunda nnyo kirimu amazzi naye nga sisobola kuvaamu paka maama bwe yajja yeyansika mu mazzi ago. Because there were some wrangles between your mom and your dad. kubanga waaliwo enkaayana wakati wa mamawo ne What the taatawo man of God is saying is true. musajja wa katonda kyayogedde ekituufu I can't remember my mom and my dad having sat down peacefully. They've always had wrangles. kyenzijukira nti sirabangako maama ne taata nga batudde emirembe bateesa buli kaseera nze nabalabanga bayomba balwana So I removed this problem from you kale nkuggyako obuzibu buno in Jesus' solemn name. mu linnya ettukuvu erya yesu. Father, we thank you. kitaffe tukwebaza You have a back problem. olina obuzibu bw'omugongo It is here. buli What the wano man of God is saying is true. musajja wa katonda kyayogedde ekituufu In the name of Jesus. mu linnya erya yesu kristo. You are free. oli wa ddembe. Sister Mwanji from Kenya has come with the spirit of anger. mukyala mwangi aviridde mu kenya azze ng'alina omuzimu Rise ogw'obusungu up. situka Because of your mom, olwa maamawo mom too have the spirit of ne anger. maama alina omuzibu gw'obusungu. Yes, I confirm the prophecy to be very true. nkikakasa kituufu nnyo musajja wa My name katonda is Jennifer Mwangi. pitibwa Jennifer I'm Mwangi from Kenya. budde Kenya. My mom, she has been having that anger. maama wange bulijjo abeera n'obusungu bungi nnyo She's a hard-working woman. mukazi mukozi nnyo. I Too confirm much. it. Yes, Nnyo yes, ddala. very much, man of God. Almost all the burden is on her head, kumpi not the obugugu father. bwonna It is buli very true. si taatawo. kituufu nnyo musajja wa katonda Thank her. mwebaze Because of the trouble she has olw'omutawana gw'alina that anger. kale alina obusungu obwo Because you grew up in such a way, kubanga mwakulira mu ngeri eyo you too you feel that it is normal to have anger. naawe owulira muli nti kya bulijjo okuba I n'obusungu. confirm the prophecy to be very true. nkakasa obunabbi butuufu nnyo. In the name of Jesus, mu linnya lya yesu. have your peace. God be the glory. ekitiibwa kidire katonda. Pastor Dulcio from United States of America omusumba dusi aviridde mu amerika receiving a prayer for his healing. afuna essaala y'okuwonyezebwa kwe He has come with weakness in manhood, aze ng'alina obunafu mu busajja bwe spiritual women and bad dreams. emizimu gy'abakazi gimukozesa alina n'ebirooto ebibi. There's time you saw pits like toilets. waliwo ekiseera walabira ng'olaba ebinnya biringa That's very toilet. true, man of God. My name is Ragif Dulcio from USA. pitibwa Ragiv Dulcio okuva mu What the America. man of God said is very true. omusajja wa katonda kyayogedde ekituufu nnyo. Back in Haiti, I keep seeing myself in the toilet. So what the man of God said is very true. eri ewaffe haiti mbadde nga neeraba nga ndi mu kabuyonjo musajja wa katonda kyeyogedde ekituufu. And then you saw a woman. kati n'olaba omukazi The woman came mukazi yajja to steal your manhood. okubba obusajja That's bwe. very true, sir. kituufu nnyo musajja wa katonda. You say, oh God! Ogayi katonda wange. God! katonda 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 katonda. I have that dream since 2011 ekirooto nakirota mwaka 2011 after I get married. nga naakamala okuwasa. And the woman come, omukazi yajja mu kirooto she took all my sperm in the dream. n'akwakkula amazzi gange ag'ekisajja gonna n'agatwala mu kirooto. Since that time, I've been weak in my manhood. okuva mu kiseera ekyo nanafuwa mu ngeri yange ey'ekisajja. You dreamt an attire, ate waloota ekyambalo and it was of a man. nga kyali kya musajja But the man wasn't in attire. naye ate omusajja ono teyali mu kyambalo ekyo As if somebody was dead. nga kiringa nti waliwo omuntu eyali afudde. That's the same thing that I see in my dreams. Because even right where you came from, kubanga neri gye wava there was fighting. waaliyo Yes, I okubanagana. come from Haiti. Haiti. Yes, sir. That's the flag of And Haiti. remember this house problem? ate jjukira ensonga zino Man of ez'ennyumba. God, what he says is very, very true. Musajja wa That was Katonda. the house of my father. And that it was the house by the sea. It was by the sea. Now the government just destroyed the house. But I keep seeing myself every night in the same house. musajja wa katonda kyogedde ekituufu nnyo kubanga mu nnyumba ya kitaffe gye twava yali nnyumba ng'eri ku lubalama lw'ennyanja naye buli kiro ndoota nga ate ndi mu nnyumba eyo. By the blood of Jesus. n'omusaayi gwa yesu Be free. beera wa ddembe.